kituufu Kafeero bagenda muziikula ebiriwo ekiriwo bagenda muziikula tewali option yonna tewali option yonna ekituufu kiyinza okuba kyekyo tewali akyagala naye mu bulungi okutereeza famire ya Kafeero naye yennyini tateeredde musajja waffe kati abo ku Kafeero baba bakebera ki essaawa eno kuba yavunda basobola okufuna enviiri ze ku myaka 2 gy'amaze mu ttaka bwe kiri omuntu tafa Kafeero yayimba oluyimba n'agamba bakulindawo olifa okuzaawula ekika kale ekyo kakitegeera omumpempe kyava abiisa nti okuzaawula omuntu nga si waawaka ow'ekibi abafamire balinda gwa muzaala n'okola ki n'ovaawo ne batandika okuzaawula eki batereeza ensonga gwe zoolese bakoze eki tozitereezezza twaze babazaala 2 mu maama we mu maama kati omu yoyo Buladina kati waliwo omusajja gwe yatumanga ebintu ewaka wa booda eyali taatawo oyo omuwala Buladina kati ono yeswazi bagamba omusawo oyo omusawo w'ekinnansi era gwe yayimbako mu luyimba nti azaala Swazi niga Kafeero gwe tumanyi nga mutabani wa Kafeero ate taata mugamba yaliba omulala gyali eyo mukyala aliwo nawe omwana ng'abeeri ng'azanyira n'ebintu by'omuntu wala empulira ennaku Swazi yatunze ku mali y'omugenzi ebisinga biweddewo biki bye yakatunda bye mukakasa nti yabitunze eyo Kajjansi bagitunda amaka ge Kajjansi bagatunda galiko amaduuka gali bagatunda sente entono miliyoni oba 4 Kajjansi awo kumpi n'ekkubo omusajja we yagizimbira mu bulumi ne bagenda mu kyalo amataka g'enkoko njeru gonna we yali agenda ozimba eddwaliro batunzawo mukulu Nsuubuga ow'essomero n'agenda eyo mu kyalo asaze ebibanja omusajja ettaka eryo n'alimazeewo Balamu yagambye tugenda mu kurimino mu maaso awo tulaga kurimino nti twaliraba ng'omwana wa Kafeero bamusibye automatically kati saawazi bamaama bonna weebali kuba teri maama yafuna maama bw'agamba nti gwe mwana gwe nakuzaala mu famire eno eya Kafeero kati gwe omwana munno ovaayo otya n'ogamba ati nedda kati ani musika wa Kafeero Kafeero Martin ye musika ani yamuwa obusika oyamuwa obusika omanyi Kafeero yalwaliranga waka wa taata ne bw'okibuuza bammesaki ne bw'okibuuza abaali badriva be yalwaliranga wakaawo era omuntu oluusi eyajjanga n'amukyalirako yali Queen Florence kati Kafeero yalwala nga taata amugamba naye bw'ofiira wano ekiraamo kiriwa n'amugamba nze taata mu myaka omwe Kafeero yafa muvubuka tubulaba abakazi be bonna baali ba weekend material marriage jangu nnaku 2 weekend era nze abakazi bonna mbayita bannamwano ba Kafeero bonna mbayita ba weekend marriage yafiira myaka 37 aba muto nnyo yafa akyali kitegedde bweyamu nga taata kati mpandiika enti eddaala tewali mwana gwenkuziza mu mikono gye bonna bakwidde mba maama baabwe era kituufu Kafeero talina mwana gwe yabeera naye okiwulira buli mwana yalinga wa maama we n'amugamba nze ne bwe nfiira wano olinondera omuki omusika Airtel Extreme Unlimited Internet just got better. Paying for an Extreme Unlimited Internet connection now comes with free data, SMS plus voice minutes to call and text across networks for the Muganga who pays the monthly bill. Dial *125# or call 125 today to upgrade to an unlimited, uncapped Airtel Internet experience. Airtel. Hey guys, this is Sandy from Beauty by Cassandra. So lero mbaletedde katuliki kano majani gakuyambako oboine ekizibu kya hormone imbalance. Then gana makere ndaga kuyambako ku fertility support. Ononyeza omwana akubuze omaze emyaka ku family planning
otuusiza ekiseera oyagala kuzaala. So this is the solution. Tulina habo wa buli kika, supplements, ebizigo ebyerusa n'ebiteerusa. Tulina pink lips, sabbuuni ya yerusa. Osobola tukubirako 0708 76 32 11. Kale nze lujja banyabo ne bassebo abatulaba okwetoloola ensi yonna. Mbabuuzaako n'emyebaza okubanga mugoberera show zaffe ez'enjawulo. Olunaku olwaleero ndi n'omukulu Nende Wumalu abeera muganda w'omugenzi Prince Job Paulo Kafeero. Era nga gye twatandikira zino entalo za family zizze zizikira we ziddamu. Era mmwe abaakalula ab'obulabi wano olutalo lw'okuziikula omugenzi Kafeero terwakatandika kati, lwatandika mabega keeri. Era omukulu ono twatambula naye eri emabega nga y'omu ku bawagira okuziikula Kafeero. Si bwe kyali? Nali siwagira naye yali option. Yali option. Abasawo ne baatugamba nti mumuziikule. Baatugamba tebasobola kujja ku muganda wa Kafeero yenna. Senga taata we abaddewo kyandibadde kyangu kati balina kujjako oli yennyini. Kale ojja kutwongera ku ddoboozi olw'embeera y'ekifo. Nga twogera ku oluganda bo ne Kafeero. Oluganda lwo ne Kafeero luyimiridde lutya? Baganda bange ne Kafeero tugatta taata twawula maama. Okay. Ono Mugerwa ye ate ali atya? Ye Mugerwa bagatta maama ne taata. Bagatta bonna. Kati Mugerwa essaawa eno tali ku sayidi yo. Mugerwa oyo embeera yaliwo ogwasooka bannumba nze naye. Waliwo omusajja yali agula eyo kajjansi ataagala kugifiirwa ng'atuwa ssente kati ye Mugerwa ssente zaamumalamu. Baba baali bampa miliyoni 10 kane bamuwa 10 kati ye olwamala bamuwa 5 ne bamuwa n'ew'okusula kuba yali talinawo akusula ng'abeera wa mukulu wange Kibalama eyo. Kale bamuwa eyo ow'okusula ne bamuwa ne miliyoni 5. Ne bamugamba gamba nti nga tebatanka omuwa ekyokwogera najja ne yeegaana n'abaana ba mukulu naye nga tewali mwana gwe atamanyi nti buli mwana gwe naye buli omwana amumanyi. Kati tugende ku mbeera eno eriwo. Olutalo lwazzeemu ku baana ba Kafeero. Waliwo abaana abatuna ne bannaabwe ne bagamba bano si baganda baffe naye nga baana bafuna bulungi. Kati omwana talina buyinza. Kati nze sisobola kukeera ku makya kugamba mukulu wange oba muto wange nti taata si yakuzaala. Ekyo swaze talina buyinza. Ekyandeetera obuzibu lumu omwana wa Kafeero omu afiira omwana n'amutwala eyo mu kyalo okumuziika. Swaze alina baki bakanyama. Swaze n'agenda n'amugaana oziika omuki bambi nga bambi omwana talina nawe agenda muteeka. Era bamala kukuba amasimu Kampala ne tugendayo omwana n'asobola oziika omuki omwana. N'ekyasinga okunyiiza ennyo swaze okutandika omanyi Kafeero yali akyali mulamu. Yagamba le banzikanga ano mu muti buli we naava mu ntaana omuntu tafa nyakutuulangako ku guno omuti gw'omuki gw'omuyembe. Kati swazi we omanyi ye waafune yalanga emukubi ng'anoonya kyakutunda ng'agenda agutunda ng'agusala. Ekyo n'ensirikamu newe kyatuuse ate mu kutunda amataka n'ensaba gavumenti nekiyingiramu. Netuwandiikira leba ey'abaana eyo ku minisita Balamu gy'atuulamu nga minisita agenda n'awuliriza ensonga n'ayita enjuyi zombi. Agenda ozuula ekituufu, agenda ofuna abasayidi bagende banoonyereze ekituufu swaze amataka agasinga agakoze eki agatunze n'omuntu yagutunda ng'ali ne boogere oyo Kafeero gwe yayimbako. Boogere yaliwa? Boogere ali awo yakula ne mukulu wange ali eyo Kyaggweeyo. Ye yaleeta n'omuguzi ne gavumenti n'ekiyingiramu
naye nga gavumenti ebuuza solution ki. Sazi bw'aba yeegaana banne nti si bataata solution erina kukolebwa ti gavumenti kola DNA. Kati gavumenti yeeyamye kusasula buddeni buli kimu ekigenda okukozesebwa egenda kukikola. Ku mulundi guli abantu bawakanya ekyokuziikula Kafeero. Omulundi guli ekyaga teri muntu omuntu nga tomulinaako Luganda yawula social media ne family w'abantu abakwatibwa abafamile bakkiriza kubanga abaana buli babonaabona buli mwana watuulawo n'agamba mwe banzaalawa mwama n'agamba bakuzaale ate nga muganda waggoba nawe owulira nga toteredde okitegedde. Abantu bangi mu bikawe bino bintu biri mu famire nyingi lwakuba eno famire kale nti muntu yali wa buvunaanyizibwa nnyo benayabako famire ya Padde Bitame ekyamulemesa ku nsi eri ebbanga nga waliwo efamire bbiri ezikola ki ezikaayana. Ono agamba nze amuzaalo n'agamba nze akola ki gwe kati tunulira eno famire ya Nambooze ono omwana eyafa muganda wa Nambooze ye yamuzaala naye omwana baali bamuteeka mu famire endala naye omusajja yadduka mankukooti bayimirize n'okuziika agamba omwana mukiwuwe naye eyamala empaka yali maama agamba omwana namuzaala wa mu famire ya Nambooze. Kati saawa zino bamaama bonna weebali kuba teri maama yafuna. Maama bw'agamba nti gwe mwana gwe nakuzaala mu famire eno eya Kafeero kati gwe omwana munno ovaayo otya n'ogamba ati nedda. Kati gavumenti kyeyasazeewo bakontrolinga abaana babakebere kositi zonna zigenda baza minisita under Mr. Balamu. So kituufu Kafeero bagenda muziikula ebiriwo ekiriwo bagenda muziikula tewali option yonna. Tewali option yonna ekituufu kiyinza okuba kyekyo tewali akyagala naye mu bulungi okutereeza famire ya Kafeero naye yennyini tateeredde musajja waffe kwanze sijja kulimba natambulako ne mukulu wange nze yankimanga waka ye yantwala ku ssomero ku Biraali era lumu bavaako obuzibu nga ze okunkyalira ku Biraali ziramike muzaate aba avaayo bw'ati Kafeero ajja kati ku bonna baali bamputtu ani aviira munne muzaate n'ava mu mmotoka nanga gwe shayitwani gwe like newala gyenna akoze ki era olutalo lwali lugenda tandika abakulu ne balukola ki Kafeero yajja ng'aze kunkyalira ku Biraali ziramike White kwanza we nasomera kati n'olunaku lwe yankima ng'agenda nga tuveeyo twali tuva wa manager Kizito n'agamba akampusireke wa Balamu ng'alina DP entinda yansuubizaayo kweti yange yakyeyabbira kiwulira nze nesinga okunyiza ennyumba ye Kajansi Kafeero yagizimbira ebbanga ne ssente ezimu lumu Ingozi yali ekubye show kwemu empaavu ne kulabako Gita Singers yani ya Kafeero n'antuma ssente nazijja nakundagira Nabitaka naye ng'eyo share bagikoze kulabako nani ne Ingozi nanga balina share musajja wattu enkera n'antuma sementi ne mutwala Kajansi kale wenna omwana ng'abeeri ng'azanyira n'ebintu by'omuntu wala empulira ennaku Swazi yatunze ku mali y'omugenzi ebisinga biweddewo biki bye yakatunda bye mukakasa nti yabitunze kati eyo Kajansi bagitunda amaka ge Kajansi bagatunda galiko amaduuka gali ate bagatunda ssente entono miliyoni oba bina Kajansi awo kumpi n'ekkubo kumpi n'ekkubo omusajja we yagizimbira mu Bulumi ne bagenda mu kyalo amataka g'enkoko njeru gonna we yali agenda ozimba eddwaliro batunzawo mu kulunsuubuga ow'essomero n'agenda eyo mu kyalo asaze ebibanja omusajja ettaka eryo n'alimazeewo omuntu omuswazi
kati ensonga lwaki njagala ensonga zino zikole ki kati Swazi amaanyi agatunda agajjawa anti amaanyi agatunda yagamba babazaala bana era bakwatagana bana nga babazaala Swazi babazaala babiri mu maama we mu maama kati omu oyo Buladina kati waliwo omusajja gwe yatumanga ebintu ewaka wa booda eyali taata w'oyo omuwala Buladina kati ono ye Swazi bagamba omusawo oyo omusawo w'ekinnansi era gwe yayimbako mu luyimba nti yazaala Swazi bwe mpulira nti Swazi yalibanga naye si mwana wa Kafeero Swazi yaliba tubula yalwana asaanyewo agenda naye oyo omusajja nekyaggwa abantu bakola kibakimanyi gwe genda otambule mu kyalo obuuze bane tusala tulagira ku taata wa Swazi naye bajja kutwala omusawo omuki Swazi niga Kafeero gwe tumanyi nga mutabani wa Kafeero ate taata mugamba yaliba omulala wandiba omulala gyali eyo mukyalo kati ye Swazi nga yasinze okuteeka amanyi ku bano baganda be si ba Kafeero. Kafeero yayimba oluyimba n'agamba bakulindawo olifa okuzaawula ekika kale ekyo kakitegeera omumpempe kyava abiisa nti okuzaawula omuntu nga si waawaka ow'ekibi abafamire balinda gwamuzaala n'okola ki n'ovaawo ne batandika okuzaawula eki ebatereeza ensonga gwe zoolese bakoze eki tozitereezezza naye nga maama ye aba akimanyi amuzaala nti omwana si waki kyobulawe omuntu w'ekibi yafuba kusaanyaawo kubanga amanyi ekika gyali si waayo alina kudda gye bakola ki gye bamuzaala kati bannange ebintu byongedde ozzibuwala kwawo ngamba nti Swazi nnyo yeni ereme kubaawo olwali wobuuza buli muntu nti mwana wa Kafeero kigosola osongako olugalo buli omu asooka Swazi Kafeero anti kale nkubuulire kino ekintu omuntu omubi omuntu omulungi asigala muki olaba abalungi bafa mangu ekyo kituufu omubi eva abeerawo gyamanya teno weakness nina kugiyitamu mbeere bwe nti kati omwana wa Kafeero omutuufu toyinza musanga nga alwanira kintu kya Kafeero ye abaana balwanira kufuna kika era tebalwanira biki bintu bo balwana kufuna ki kika kyabwe bamaama baabwe ogambye bakyali balamu bonna balamu bo bagamba nti taata wamwe Kafeero neewoonya abagamba nti Kafeero yafa siriimu ekyo si kituufu ne omwana gwe yalekanga muto waali ne bannamwandu bonna weebali beyaleka kitegeeza eza allegations ezaaliwo ziba si ntuufu kati we twasemberayo luli nga tugenze mu laboratory yali biki MBN waliwo laboratory ya gavumenti era yabaana ne babajjako omusaayi naye kati bo baswazi baamanya bo balina kukozesa social media kutukuba wadata baali bakubanze kati kandabe ku luno baba nakuba gavumenti bagamba nende ayagala zikwa Kafeero muteekako kino na kino mbu Kafeero nnuma kati Kafeero atanzaala nnuma atya nzemanyi mukadde we yakola ki ale sirina kibi kyenakola ku mukulu wange ekibi kyenyinza omukolako nannumba butatereeza abaana be na famire nabikuuma bintu bye nze manyi kyekyo ekibi tuwanze nalyako ku sentence era yanfaako tutunulye wali we twasembera mu byava mu musaayi luli ye omusaayi sampo bali mpozi bazijje kwani nani ebyo pulogulaamu gye baali balina baali bagoba ku ddiiru y'ekajjansi ntunda kati ne bafoginga MBN ne bateesa nayo kubanga kati nkubuulire mukulu lujja oyise otuggyeko omusaayi ani gwe bagenda okugyako omusaayi
ate mu ne bakwata abaana bo bennyini ate beekebere ng'okiraba ekintu ekyo gyekiri. Ku baana kwe bajja omwana yawayo omusaayi okukebera banna abalala. Bajja ku Swazi, ne bajja ku Simon, ne bajja kwani ku Nagawa. Mwabe bakebere bannaabo omusaayi. Ng'okirabira ddala tekikola ki. Tebasobola kugujja ku mugerwa muganda w'omugenzi. Ekyo baakigaana kuba baatugamba taata wammwe ne bw'aba abazadde buli omu alina obutafaali bubwe. Kati gwe lujooke omusaayi gwe gukebera baana bo ate tegusobola kebera baana ba muganda wo. Kubanga taata wammwe aba abawaddeko buli omu kootakoota, aba tabawadde DNA ye yonna fuulu. Kati gwe abaana bo okebera babo mugerwa yali nze sisobola kukebera bakafeero. Okitegedde? Kubanga ekisooka maama atwala, maama mutwalako DNA nentwala neya taata osheyalinga. Kati bwe bajja ku muganda w'omugenzi eba tegenda kukwatagana. Wabula bafuna oli yennyini kabazaala ne balaba yalina potential ki eya DNA, buli omu yamuwaako mmeka. Kati abo ku kafeero baba bakebera ki essaawa eno kuba yavunda? Basobola okufuna enviiri ze ku myaka 2 gy'amaze mu ttaka. Bwe kiri omuntu tafa. Waffe tulina jjajjaffe bamusuula eyo Jjinja Budiini Kamuli. Yafa myaka azibala jjajja azaala taata n'atuloosa gye yafiira lwala emyaka emeka 10 n'okusoba. Era twasangayo ku bimu. Kati gino myaka 2. Myaka 2 mitono nnyo. So babala enviiri ku nviiri oba eggumba lyonna. Omujjaka oba erinnyo ku ebyo ebintu. Ne bajja ne bakebera. Bajja kati awo advantage tuba tufunye ate ekintu ekisigalayo mu laabu nti buli mwana agamba nti anajja oluvannyuma nti mwana wa kafeero aba tagenda kuddamu tusumbuwa. Olwedde egundi egyo eri mu ki mu laabu advantage eri waawo. Kati ani musika wa kafeero? Martin, Kafeero Martin. Ye musika? Ye musika. Ani yamuwa obusika? Oyamuwa obusika omanyi Kafeero yalwaliranga waka wa taata. Ne bw'okibuuza bammesa ki, ne bw'okibuuza abaali badriva be, yalwaliranga waka awo. Era omuntu oluusi eyajjanga n'amukyalirako yali Queen Florence. Kati Kafeero yalwala nga taata amugamba naye bw'ofiira wano ekiraamo kiriwa, n'amugamba nze taata mu myaka Kafeero yafa muvubuka. Tomulaba abakazi be bonna baali ba weekend material marriage, jangu nnaku 2 weekend. Era nze abakazi bonna mbayita bannamwandu ba Kafeero bonna mbayita ba weekend marriage. Yafiira myaka 37 aba muto nnyo. Yafa akyali. Kitegedde? Bwe yamubuzamu nga taata kati mpandiika enti eddaala tewali mwana gwenkuzizza mu mikono gye, bonna bakwidde mba maama baabwe. Era kituufu Kafeero talina mwana gwe yabeera naye. Okiwulira? Buli mwana yalinga wa maama we. N'amugamba nze ne bwe nfiira wano olinondera omuki omusika. Kiwulira ekintu ekyo? Kati waliwo akaana engeri message gye yali, engeri Ssenkuge gye yali omukuzi omulungi. Yatunuulira nnyo n'omwana omuto Ssenkuge gwe yali atutte. N'agamba Ssenkuge asobola okukuza omwana obuki obulungi. Ye Martin Kafeero. Ogamba ono muzeyi Ssenkuge ow'emizannyo gwe yakuza. Yakuzaako omwana wa Kafeero. Yamuwera paka senior 6 ne university. Era emabegako yali yamutwala ebweru n'anfunira n'omulimu. Ssenkuge yalaga omukwano. Ssenkuge gw'olaba oyo. Era ye muntu asasudde Kafeero. Mukulu Grace kye yatwalako Dube nga bw'omanyi nti buli tuzaala mibiri. Oyo Dube gw'olaba yali atansa emize emibi ng'asobeera abaana ba Mensaki.
era n'akwata Dube n'amugamba dde ewammwe oba kuweerera nja kuweerera oli ki oli eyo wammwe era Dube ebyokusoma ne bimulema pozi Dube yadda kwani yadda ku Nagawa baabo bo maama waabwe yabazaala babiri be bakwatagana eswazi bakwatagana n'eswazi kati Martin omusika waabwe ate tebamubala mu baana bakafeero tebamubala mu baana bakafeero omusika oba swazi yali alina okuba omusika bino ebintu era twawonana nnyo kubanga ne mukulu wange we yali agenda kufa yantumya nga ndi ku ssomero kuba mukulu wange yafa nnyingidde S1 2007 nali ku ssomero n'antumya naye ng'akyayagala waliwo ensonga ze baali balina ne taata ng'ayagala ndeete taata amukole ki amusonyiwe naye we natuuka era yagobawo awo olusukwa ne b'omubuuza yeeyita Robi era yakuga we mutwe waffe yajja ne batugobawo netusigala mu luumu aba era netwogera nga nendenyamba oleete taata wakiri nve mu nsi ng'akoze eki ansonyiye abangamba ngwirayo ne ku mazzi mpulira ennyota ne mugwira ekicupa kya benzooli era waayita ennaku 2 musajja otera yangamba nze ngenda naye olutalo lwetuyinza obalekera bafamire sajja tunaava mu nsi ng'akoze eki nawulidde ku by'ekivvulu ekivvulu eky'okujjukira omugenzi Kafeero kati ekyo ate kyo kyabadde kitya nawulidde minisita agamba akistopinze ekivvulu ekyo baakiyimiriza lwa nsonga tekiri mu mateeka teri mwana wa Kafeero yenna akirinako authority kukiyimiriramu ng'abaana abalala balese ebbali era yakiyimiriza lwa nsonga abaana basooke bamala DNA awo by'ekivvulu abaana baliteesa bapromota we bakuba yabadde akitegese promota Dereki ng'awaddeko ne bamugerwa ssente naye byo bampi era babanja ssente era amabaluwa gagenze dda agakiyimiriza ng'atuuse dda ebuyukwe ani eyatunda ennyimba z'omugenzi era bagamba abo baswazi ekyo sinakikakasa buki bulungi kati ndi kumala obuuzi weddaga empulira wa minisita ono yatunda oluyimba ono yategese ekivvulu kati ebyo byonna obiraba minisita mutuufu waye ekirungi omuntu ali mu kino ekintu mukulubbala atuleze tuba tuli baana bato talina kyatamanyi ekisooka n'ebintu bya Kafeero byonna ebisinga abikola ki abimanyi okiwulire mpulira n'omulala Abitex naye abimanyi wawuddeko Abitex ng'avaayo ng'akyalenjinga Balamu ekyokoze kiki asirise kubanga nawe kibadde kibaswaza oli yali muntu waabwe omulala abe mukiibi wawuddeyo ng'avaayo akyalenjinga Balamu kabese enkubuge era bulijjo kyebalinda kyebayinza okusasula mu kyali waabwe so kwegamba mukyo tusalewo nti omusajja bagenda muziikula tewali option endala naye yennyini agenda sanyuka era gyali musanyufu asabajjewo no kasaba atunze n'omuti gwe kwawummulira musajja waffe kati ali bajjewo ekisiikirize ki mala naye mulowooza nnyo nti omuntu wafa aba afudde byolwaki ebijja bibeeramu emiti ebimuli ebyo omuntu ava awantu awo jjukira omuntu akomawo ku makya ekiro tuba nabo okiwulira ekiro tuba nakyo buli woba weebase olwota taatawo oba maama oba jjajjaawo kati wano emisana omuntu aba miti mwawummulira naye bw'aba teyeebase awummulira ku miti egyo naye naafuna akaki
So kati emiti bagitunze. Omuti ogw'omuyembe bagutunze. Kyekijja tebannakitunda. Ekijja babadde batunzeeko nga kumpi kaffe baagala muleka ku 15. Awe bamuziika. Era ate balwana nnyo waliwo ow'ebika gye yapangisaawo Isaac nayogera neyagamba Swaza ayagala kumuguzaawo naye bituufu. Nga Swaza ayagala tunda. Ayagala kumuguzaawo. Emmoga oba oguze bwereere bw'oba baakupangisa liizi naye essaawa yonna era ogenda vaawo. Kati Balamu Kasa yawulidde nti waliwo n'ekyapa kyawo baakola olukujjukujju bakikyuse. Awo n'agamba kanveewo kanjigyeyo omutwe ekijja kikole ki? Kijje. Kubanga omuntu bw'akyusa ekyapa kiba kitegedde nti kutunda. Era adde eno wabasazeemu poloti. Basazeewo poloti. Waliwo eno ekirala nga bakisazeemu poloti. Yagambye ekijja kijje. Kati eyo batuuse okusalayo poloti. Tewaliwo batasala poloti. Tewaliwo batasala 15. Bazisaze. Nalabye ekisenge ekizimbibwa ku ntaana y'omugenzi. Ekyo ekisenge buli we baba bagenda okukola ekivvulu balina olaga ku bantu nti ssente ze babasoloozaamu zirina we zikola ki. Naye bagamba dda kuva we batandika ebivvulu tuzimba eyabasudde yatwala wiiki mmeka ng'ewedde. Naye kati ye yakafeera eri mu myaka naye buli mwaka bakola ki? Okuzimba ekivvulu. Era Balamu byonna yabiyimiriza kubanga agenda gizimba. Yajja gyezimbira. Buli kimu agiteekeko n'ennyumba waggulu. Agiteekeko buli kyetaagisa nga essengene y'abasudde. Byonna yabiyimiriza. Kwegamba mwene embeera ebiyinza okulabika ng'ebigenda otunyigiriza ffe bye bitakwatako aye tugenda kuganyulwamu okutereeza. Kuganyulwa n'okuba babadde gavumenti esalawo n'okusalawo yeegulewo naye nga ekyapa kisigadde mu mannya g'abaana ekifuula ekijjukizo. Wakafeerawo. Naye nga ettaka lya Kafeero terikoze eki teritundiddwa. Naye nga bano abaana ne bagenda oteeka ku kyapa ekyo balina okukakasa nti baana baani Bakafeero. kati nga balina okukola DNA era ye process eddako yo gavumenti egulewo naye nga egulidde mu mannya g'abaana bonna babeereko kati entaana ya Kafeero bagiteeke nga ku 2 kati eno abaana oba bateekako babawe ne capital balime oba bateekako faamu bakole ki? Bateekeko. Yenteekateeka eriwo. Kati n'ettaka lye batunda byonna bigenda vaayo. Bagenda linunula. Kubanga wekizuulwa okweyongeddeko abaana bagenda funa letters bakomplaining ebintu bye batunda mpewo. Kati ssente kati yonna. Anti awo amakomera we gagenda oluma. Era Balamu yagambye tugenda mu criminal. Mu maaso awo tulaga. Criminal. Nti twalaba ng'omwana wa Kafeero bamusibye. Automatically. Ne abalala bayigira ako nti ekintu ky'otamanya bbeeyi yaakyo tokikubanga bbeeyi. Kuba tomanya mukadde we yakijjawa. Okigula. Yeerumya bingi. Nawulidde akayimba ka Swazi tatangezezzaako. Oyo gundi anti sekaani ye yakayewandiise. Swazi talina amagezi gawandiika nnyo. Omanyi twafuna obutakkaanya ne sekaandi. N'avaayo n'amanyira ne mukulu wange nti yamuwandiikira. Kati we navaayo kati ayita mu Swazi akuba ebyo ebyekisiru. Enjo sekaandi. Oba Kafeero ebbanga naye namulabira yali teyeemanyiza bakozi okuggyako abaali bamuvuga mnalimanyiko 3. Simon Dede yasooka Umaru ali omunene oba ziti Mande tomande kati oba mugenzi oba kiwo oba Mande soto naye nga ne bajja ewaka. Simon yatuuka nga taata n'ambuuza n'adda mu mmotoka. Yali teyeemanyiza bakozi kujjako omukozi ali omu gwe yali yeemanyizaako yali Kibirige. Ate Kibirige yamuwa omukazi Sonia Maria.
amuyitamuko annange n'omulala yali omukozi ate nga mukazi we yali Mariam Zeti Grace Grace batone kuddako bisirikirwa yali yamupangisiriza muzigo maganjo nga tannagula kajjansi era we yava emaganjo yamuleka eyo muzigo n'adduka yali atongoza amaka ge agenda Kafeero yafa tewali maka galeseeyo mukazi sitegeri yali tawasiza abo bonna babeesikira baali ba weekend marriage bakucakalambu cyakazi emyaka Kafeero yali muto nakukubirayo kayimba byakuwaza kati tugambe Nabukenya namulaba kandi muto yali munyalwana ng'alina myaki ye ne figa nga muwanvu naye aveeyo Farida naye aveeyo kati era namugamba ate oyo si ebisirikirwa mmanya ali bweru oyo ye Robina Namatovu si ebisirikirwa bakulimba oyo ye Robina Namatovu gwe musabe ID ye wetaabeereko Robina Namatovu bino byonna okwetuma bisiikirwa Kiwaali yali ayagala kubba kale ate oli omutuufu lwaki tavaayo ate yamuzaalamu oli bali mubufumbo oli yamuvinga ono talina waddamu bino kati ono yamuzaalamu bisirikirwa ate yazaala oyigambe weekend marriage yali era yagamba nze nali mubba bisirikirwa yafumbirwa ali mu baana babiri yazaala Kafeero yafa muto abeere mu bufumbo anti Kafeero yafuna oyo yeeyita bisirikirwa nabisirikirwa asinga Kafeero obukulu nze nagenda emaganyo nga waliyo pate nga nina emyaka 9 awo nga bisirikirwa ali myaka 3 ono gwe tulina kati wamuwayiriza ate nkulimba akyali muto nga Kafeero that time ate nga Kafeero muto nnyo kati wayise Kafeero ali myaka gyabazzukulu ali myaka nga 5 n'okusoma gwe kati balali jimu y'abameesa kiyo y'ababisirikira meesa kyali myaka emeka 5 na nyeyo oli jimu y'ababebekulu bebo babisirikira olwezi gwasinga ne babebekulu obukulu oyo tunamuddira olulala kubanga bwino we mugwe mubuuze we nagira emaganjo nali myaka awo 9 soto ng'ali myaka emeka nga mukazi mukulu era maganjo yali gyali mizigo so ogambye amaka gawana ekajjansi bwe bagatunda abaana tewalina sente ze bazikolamu baavu bayitirivu anti ekyomufune bw'otunda omala biseera sente tolina kyozifunamu batunda miliyoni 4 bagula emmotoka zaggwawo ziri emmotoka zetwalabako ku mulundi guli ale bakyazirina emmotoka oyinza obeera nayo emmotoka eringa maka enywa amazzi enywa oyiro enywa backfood enywa hydraulic enywa amafuta ekolebwa service gwe atalina mulimu onozijogenda gimaintaining oti kale yeyo version y'omukulu Nende Wumal muganda w'omugenzi Kafeero tujja kubanga tuwulira ne ku saidi y'omwana Swazi Katonda wanabanga akkiriza atubuulire Swazi amaanyi agajja wa ebintu yabiraba atya oba no tuyinza okuddawo nga kitaawe amulabikira mu kiro n'amubuulira talina makulu nti mutabani wange gwe mugambe Nende yatugambye taata omusawo muganda ekyaggwolabe mugambe ntya Nende agambe taata omusawo muganda ali Kyaggwolabe Kafeero yamuyimbako mu luyimba lwa Buladini yayimba kuwa boda eyali owa picha emyufu n'agamba n'ogamba basinkana ku muganga kati tegeeza ono wa boda yavuganga maama wa Swazi omutwale ow'omusawo n'ow'omusawo n'akwana ani maama wa Swazi kati omwana omwana omukulu wa musawo ono owokubiri yali wa boda era yo wa boda bakwata omwana ne bamumuwa omuwala
omuto wa Swali asigadde wuuyo naye agenda mu kika olwedde agendayo. Saba Katonda abakuume tukomye wano olunaku olwaleero ebisigadde tujja kubeeyongeza naye ng'ekikulu ekiriwo yo omusajja wakuziikulwa okusinziira ku mukulu ono byatugattidde ebiyinza okuba nga biva mu nsonga eyo si kumuziikula buziikuzi naye waliwo ebyokugonjoola ogonjoola ekyo kiggwe ate gavumenti asaze ogenda nga wembaga egenda kukola amalalo ge ekole ettaka lye lifuuke ekyobulambuzi ate ekyapa bakiteeke mu baana abanaabazulibwa nti bakaki babawe ne kapito kuba babagaye beekolemu sako babawe ssente abalundirako balundireko abalima emmwanyi balime abateekako ebitooke bakoleki bateekeko kati eno 200 oba ku 100 yo ya gavumenti nti Kafeero takyaliko nti nze ndi mwana wa Kafeero wabula Kafeero afuuse waki ne baba batunze ebyabwe eri tebikosa mugenzi tebasobola tunda kubanga gavumenti bw'eba yeeguze ebeeteekako kabyeti yaayo ng'omwana akolerako wadde ekyapa kiri mannya gammwe naye temukiinaako ki eba efuuse museum. Kale katulinde tulabe ebinaavaayo naye ffe tusaba birungi byereere mu kyonna ekigenda mu maaso muveemu birungi byereere akuume. Airbnb Home ge maka agapangisibwa nga galimu buli kimu ojja nangoye zo zokka gasangibwa Namugongo kumpi n'ekiggwa ky'abajulizi oluguudo lwa Kolansi paka ku gate galina sitting room enteeketeeke obulungi dining effumbiro kw'ossa n'ebisenge bisatu okuli ne master bedroom waliwo wifi CCTV kamera ziraba ebweru ne munda ku kisenge waggulu kuliko amasannyalaze okwetangira ababbi inverter etereka amasannyalaze ne gatavaako garden nnungi parking nnungi gate ya remote ekifo kino kyakommodatinga abantu okuviira ddala ku muntu omu couple family nammwe abategese bu party obwenjawulo kuba ku namba z'essimu eziri wansi awo